enjawulo bakyagenda mu maaso n'okuwaayo ensimbi enkalu n'ebintu ebyenjawulo ku nteekateeka y'embaga ya Kyabazinga wa Busoga egenda okubeerawo ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi ogujja. Enkyaleero ekibiina ki National Unity Platform nga kikulembeddwamu akikulira Robert Kyagulanyi Sentamu babitaddemu engatto ne boolekera mu maka ga Katukkiro wa Busoga Oweekitiibwa Joseph Mubawala agasangibwa mu munisipaali y'Ekira. Bano bawaddeyo obukadde 10 ku nteekateeka y'embaga ya Kyabazinga era zikwasiddwa Katukkiro wa Busoga Oweekitiibwa Joseph Mubawala. Mu kwogera kwe Pulezidenti wa National Unity Platform Robert Kyagulanyi Sentamu yebazza Obwakyabazinga bwa Busoga olw'omutima omulungi ogwaniriza buli muntu. First of all okusiima Katikkiro, Katikkiro okuyikiriza okutusisinkana olwaliro kuncho fena tulese ka contribution kaifwe akatono aka milioni 10 okugata ku love n'omukwano omungi okuvuire mu igwanga lyona lyona ku mbaga ya baba tuendeza Kyabazinga embaga eisanyu n'Obusoga bona bona tuendeza olunaku lwa 18 olw'embaga ya Kyabazinga lutambule bukalamu ne mama tumwaniriza. Akubiriza abavubuka okufuna obufumbo obutukuvu bwe baba baagala okukolera emikisa gyabwe najala mu byenfuna n'abavubuka mwena mwena mu Busoga after 18 muwaseeko kumbaga mwebale nnyo mwebalire ddala sebo tweyanzege. Katukkiro wa Busoga Oweekitiibwa Joseph Mubawala yebazaawo bonna bazaba bakwasizaako okulanga embaga ya Kyabazinga ejjayo bulungi ekitiibwa kya Busoga. Era twabeebaza essaala ne mutuwaire twabeebaza obuwagizi era tulikwenda kutwala omukisa guno olwaleero okubeeta ku mukolo gwa Kyabazinga Gambuuze Dyopa w'okuna ogwiddoba nga 18 omwezi gwa 11 ebugembe ku lutiiko. Ndi kutwala omukisa guno okweta Busoga bona bona mikwano gya Basoga n'abendeza Busoga obulu ebirungi sebo webale kuyidda webalire irala era obubaka bwidda kutuuka eri Kyabazinga Gambuuze Dyopa w'okuna. Embaga ya Kyabazinga egenda kubeera ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi ogujja era yakwetabwako abantu mu biti eby'enjawulo ng'Obwakabaka bwa Buganda bwakukiikirirwa Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga. Pousiano Mchibi, BBS Terefayina, Gambuuze. Kibuga Kampala.